Emitwe emikulu, Bobi Wine akyaliddeko Jakana Naduli, ng'ono omutabani wa muzeeyi Naduli, omutabani w'omukulembeze w'eggwanga the first son Muhoozi Kainerugabba retiring mu magye. Ate ye Prince Jack, ex-boyfriend wa Brisher Kash, avuddeyo n'oluyimba olw'omukwano naye nga lwanaku nti abitadde. Gwe mukwano eyakomera ku mukutu ogatyemerera nkwaniriza natera ku mukutu gwetanda kusubscribe naga please subscribe mukwano era negamba mukomere ku mukutu ogatyemerera mutaninge on notification bell mubenga mufuna amawulire mu budde nga twakagateekayo nzanze namuli aga Bobi Wine onono nga yagenzeko mu ddwaliro okulaba ku Jakana Naduli ng'onono mutabani wa muzeeyi Naduli yagwa ku kabenje emabega kawo ne mutabani we era nga Bobi Wine yatadde ebyobufuzi ebbali kuba mu kijjukire Jakana Naduli abadde nga avumirira nnyo Bobi Wine naye yagenze n'amulabako. Ate malala mutabani w'omukulembeze w'eggwanga Muhoozi Kainerugabba onono nga mutabani wa His Excellency Dr. Museveni yavuddeyo n'akola post ku Twitter account ye n'agamba nti ye emirimu gy'amagye aginyuse era ensi newunikira negamba kisoboka kitya mu magye asavinzeemu emyaka gibadde 28 gyokka. Ye alabise nti amagye agawumudde tetumanyi kiki kiddako oba kiki kyabala kuba ensi kino ebadde tekisuubira. Bamikwano abalungi njagala bategeeza nti Prince Jack ono nga ex-boyfriend wa Brisher Kash wali ku TikTok nsubira mwena mubamanyi bulungi enono kapo yali wonyo nga yamanyi naye ne baawukana jebudde kawo ne Brisher Kash lwe nakola video nga agamba nti yeebaza okuba nti ex we yamulekawo nga ategeeza Prince Jack kasokemba video ya Brisher Kash yavaayo nakola nga agamba nti ye yesonyiye ex we era namwebaza okuba nti yamulekawo. Niyo laba ntuse mu match. Ekiso ogenda nga you know, ogenda nga mukwano. Bana genga nako ga. Gana tena labi kabubi. Gane wonte la osefu kotandia. Gane wonte ka osefu kotandia. Gamu anvuma. Nemu aliba tufu mwomvume kuba nze ngwa mtu nalinga chivumo. Nalinga chivumo. Nena tunura mne ngamba mfachi. Ngo mtu gwen kabida aliku photoshoot ifana nyimbida babita o. I was like infachi. Hey, just look at me now. Just look at me now. We do progress. Not the progress. Development. Improvement. Circumcision mate, you know. Just look at me. Nzani akabi abantu. Prince Jack ndoza mukulaba ebyo n'amanyira ddala nti Brisher Kash yamukyawa era yamujambula muwe kubanga jevuddeko Prince Jack abaddenga aina ku profile picture ye ya TikTok aina ko kifaananyi kya Brisher Kash kiraga nti omutima gubadde gukyaliyo naye katwetwogera yajja ekifaananyi kya Brisher Kash ku TikTok account ye ku profile nateekako kifaananyi kye ye nga Prince Jack nakuba n'oluyimba nti mbikoye ng'alaga nti naye alabika ekintu akiwanise tekyali suubi lyakuddamu ye kubanga ali mu relationship ne Brisher Kash. Oluyimba luno kandubawe ba mukwano mbagala nnyo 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 nnyo. Obuseko ku matama bwe yali ngandaga tewali obubozibozi obwo bw'okumukumu bwe yali nga nnyumya yalina obugambo obwali nga bumpomera nga mmuyita kibunomu wange Lutona kundi na yekale yanjuso mutima gulimbulelelelele Jackie biala vumbi tade silina gafunda katindi wange mukasirise love love ngitade yamenyo mutima wange kwenalifira love ngitade yanjuso mutima gulimbulelelelele love ngitade yamenya mutima owange kwenalifira love ngitade yanjuso mutima kulimbulelelelele love ngitade banange twatija tweisa ensakimanyi nga walinyawe minya omulungi yandeka yagenda n'abasabuzi yandeka nkaba nkabye
nakati nkaba manyi bamusigula usiguchi yali bigambo abatesi bamusabula usabuchi basabuza bigambo bya love mbitadde silina gafunda yamenya omutima wange kwenalifira love mbitadde yanjuza omutima gulimbulelelelelele love mbitadde yamenya omutima wange kwenalifira love mbitadde yanjuza omutima gulimbulelelelelele love mbitadde kati nyiga biwundu ndi muntobazi nawagamira teryasika obuseko kumatama bwe yalinandaga tewali obubozibozobwo bwokumukumu bwe yalinga nyumya yalina obugambo bwalinga bumpomela manyi bamusigula busiguzi byali bigambo abatesi bamusabula busabuzi basabuza bigambo yamenya omutima.